Africa, Mugoberera, Urikugana Lifestyle, Zesalina Sifu, Nebutema, Trinidiga, Wikif Sali, Kamen. Walumu mwana bambi, eyatiddwa naye nga yasoose kusobezebwako myaka musanvu gyokka. Mwana dayi tuwa Jacinta Kanyike, yadde asomera ku Smiley and Rio Standard Primary School Nansana. Bano yadde Nansana Ganda. Omwana ono yazuuliddwa nga wayiseewo ennaku eziwerako nga yattibwa ku muzigo ku muliraano waabwe yabadde abeera. Yadabira ne jjajjaayo kossa n'omukozi abalabirira. Naye omwana yabula ne bamunoonya bitundu ebiriraanyeewo. Byali ebiriraanyeewo bamunoonyeza omwana abuze bagezi kizo oluvannyuma ennaku nti ate omwana ali ku muliraano gwabwe wennyini mu kazigo we baamuttira. Waliwo omukulu yakwatiddwa Jacob Ssesanga yabadde asula muzigo ogwo. Akigambibwa nti oboolyawo ono ye yamutuusizzaako okuwulisa maanyi n'okumutta. Era okusinza ku jjajja agamba nti omuntu n'adde mupiira nga tebamumanyi nnyo naye ng'adde muzimbi ye yasobodde okuba ng'akwatibwa mu mbeera eno. Kitalo ky'omwana naye abantu okuba ng'abantu ababaliraanyi tebabamanya. Kampala ibaana baliwo, si Kampala yokka naye kati mu Uganda ibaana baliwo. Omuntu asengaawo mumubeera wano na bali babeera wali naye nga temulina kyekibanja ekisobola kukozesa manyi obeera omugagga ne babawotya kiraasi ojja funa abantu ba buli kiraasi ojja kwetaaga omuntu alongosa akayumba kembwa ofuna waddigo asobola okukalongoosa okitegeere ojja funayo omuntu twatanakyali kizofuna waddigo ajja kutumia ente ezebisagazi gamba nti buli muntu oba omwetaaga kati wanaffe mu central wetuli tujafuna abantu ba buli kika nenda wano mu Kampala metropolitan wasinga bere bintu ebyo so wo is tuba nono the background is afe ze nono kuze muntu ali kululwe people speak different language tikola ebyo bikomera abantu tebakwatagana oli ayogera lulimi luno oli ayogera luli oli ayogera biri kugabana kiba kati muntu afa ku munne because then kuna ni language ebbali ya munsi yamwe mwenyini oba kitegeera kati embeera eri omukadde amuyita wale amukaza akoli okwimu kwe bamanyi oba kitegeera era obulaba obulungi tafuna kuba nga sesanga saa kufa bila lesi kyuba ki niyo kifuna kimbadde nkyetegereza naye ekyo kyaggwawo oba kitegeera olwakuba nti abantu bonna bagala bbeera wano Kampala metropolitan so tebibagatta bitono omuntu Kampala gamba ndi ku lwange njogerawo eri mu kibuga so omuntu alina solution ya insecurity ya mu ggwanga akubadde nti eryaweddemu ngabatakkiriza ligino kalikula yamayumba 10 eyoka ejakola ekimala okukendeza ebintu ng'ebyo naye nga kyasoboka mayundi enkola eyo yali ekola bweti nti amayumba 10 mwekolamu omulimu naye tulina embeera y'emizigo ennaku zino n'amayumba sijaga nti gatuukiridde naye emigoto teko emizigo 10 giba gyekuuma naye weewuunya omwana bwe yabula bambuzawo anti madi emizigo we gyekuumira oba we gitasobola kwekuumira we wano nti emuzigo abantu babeeramu emyezi ebiri gumu esatu ena basenguka bala bajja basenguka bala bajja oli amayumba gabangaga enju yino amaka gagali nga gwekyo ati oli wabaye akajja bamanya twafunye n'ebompya neyavuddewa oba kitegeera edda abantu batambanga ne bwaza LC nga watu ogina wajja ovudde bakuzaayo ekyo kwekyo jjoni line ya solution kizo bagaana yali stepu esookebwako nigwo oluyuma natyo kitegeereza ku muliraano mwali temuna nkwatagana yadde byebyowulira nti omufa amaze nakunya mu nyumba nga yafa bamuzire lunaku lwako kitegeereza oli wafuluma taka kunyifako neibaokitegeera obugiga wati hsdgui nabwo buliwo naye mbifo kya byonna waliwo maadi ebintu ebimu nga tebikyali applicable otunulira LDU ey'emabega eri emirimu gyali ekola LDU ate si gyekola bintu byakyukira ddala LDU kati emirimu gyekola nebyekola naye tulina ne LDU ey'emabega ziringa ez'enjawulo kyenzikiriza tosobola kyusala odizza nature ensi esobola okukula nekola nekola naye teri mwana ajja kuzaala nga n'emyaka 8 oba kitegeera ajja esoberawo okwefuula kyotali kano ba LDU abaliko kati befula kibatali oba kitegeera naye ng'obateeka mu training entuufu nyo olina okukola basobola okukola ekyabali so dotcom nebe najja asaje nona agenda ku mwezi ttiimu tajafiwa ku myaka 2 mu mulembe gwaffe so tosobola kyusa nature ekyo ngaamawewo ebikyuse simanya biki yes twefula bwefuuzi neba wange tankwatako
ninga mukizo baganda tedinta pishinga kuneiba wosi tegira tegira kwa yefula ninga singa abantu chikobirede chicha solobera wo nafa imusizi yeze kuzeta bazungu tubazimba bikomera wochione koma wano na ne koma wali nebya ne ukwatagani efe yafe oti abasezi babbi ngamuna biranga ali kulunwe basezi jibali yebukiriza abantu bikomera basezi babbi naye icho kwa ngomona ne afide kumuliwano kenda zenti niba huduina nga ibadde omuntu aliwo kulunwe teyagala kumanya kale chitalo mwana miaka musafu ii mapi mwe bali kulanga mukobera